Kamalabi na Uganda, Charles Peter Maiga, akarati deba sente bebe bitongole by'obwa kabaka, okusasula ng'emisolo gya gavumenti gye babagerekera, awamu n'okugirondoolanga. Basaba emisolo n'emitemo gya gavumenti, pay as you earn, income tax, NSSF, property tax, n'ebirala, mugirondoole mugisasule. Kampuni etasasula musolo era yefuna ebizibu. Bwe tuba tukola emirimu emirundi mingi, tetwagala kusasula misolo. Kubanga musolo gukujjako essente. Kyekitegeeza. Naye ate ekyewuunyisa. Kampuni zitasasula mitemwa emisoso eyo gye njogedde ate era gye gifuna ebizibu. Katikiiro mu ngeri y'emu, bano abajjukiza obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abaddukanya ebitongole by'Obwakabaka omuli okulabirira Kabaka awatali kwekwasa mutemwa gwonna era wano wasinzidde n'abajjukiza okusasula ng'abakozi baabwe. Tulina okulabirira nnamunswa, tulina okulabirira abaka ku buvunaanyizibwa bwaffe. Awo nno emitemu egirina okutuuka mu ggwanika buli mwezi yateeka mwe ssentebe ba bboodi nammwe ba Senkuru okutuukiriza ekyo Kabaka ky'atwagaza. Omubuga asabye ba Senkuru b'ebitongole bino okuba abayiiya era abatetenkanya okusobola okulaba nga bakulaakulana era baba nga bagenda okwewola ssente bazikozese bulungi okusobola okusasula amabanja. Mu ngeri okutetenkanya mubeere abayiiya ebitongole byaffe bikule. Basaba bano mba mwewola mukikole n'obwegendereza. Okusooka wate kubaawo obwetaavu obw'amaanyi obukutwala okwewola. Naye ate okusinga nga mu kwewola kijja kukwongera obusobozi okuyingiza osobole okusasula ebbanja lya bbanka. Kuba ssente zeewoleddwa kuzimba kizimbe kya ssomero zitekwa kukola ekyo. Mukuumaddamula abasabye okulondoola emisolo mu bitongole by'Obwakabaka wamu n'okumanya abakozi engeri gye beeyisaamu olw'ensonga nti buvunaanyizibwa bwabwe nga bassenkulu. Mbasaba mulondoole bassentebe. Ebitongole emisolo egirina okusasulwa gisasulwe. Tewali ngeri ndala yonna ekutaasa musolo okujjako gusasula. Nsaba bassentebe nkwatagane n'omumyuka asooka wa Katikkiro gwe nakwasa obuvunaanyizibwa okulondoola emirimu mu bitongole ate ne woofiisi y'akalondoozi babawagire babawa amagezi ku nsonga zino. Nsaba bassentebe muweyo obudde mutegeere emirimu egikolebwa mu bitongole byammwe mu bujjuvu. Muteekeddwa okulambika bassenkulu b'Obwakabaka era bwe wabaawo ebitagenda bulungi tugamba ye Senkuru ssentebe yaba. Abakulembeze bonna mbasaba mufeeyo nnyo ku nsonga z'abaweereza mu bitongole era nze ndoza nti kikulu nnyo boodi okumanya enkwata y'ensonga zonna ezifa ku baweereza. Kikulu nnyo kubanga abakozi ge mafuta ebitongole kwe bitambulira. Ssentebe kirungi omanye abakozi bafaabo ddala babasasula emisaala. Nsaba mutegeere ebigenda mu maaso mu bitongole abakozi bayisibwa batya. Bayinza okuba tebaweereddwa musaala mu budde ninga olw' ensonga etegeerekeka. Ebintu bwe bityo kirungi ne mubirondoola kuba biyamba okufuna ekifaananyi bakozi. Abakozi ne bakolera mu mbeera nga nzibu naye nga bagitegeera tebabanga abo abalowooza nti tebafiiriddwako. Bakubiriza okulondoola amawulire agafa mu bitongole by'Obwakabaka n'okulaba nga buli kitongole kirina omutimbagano era wano wasinzidde n'abasaba okute Twitter, Instagram, TikTok, anti nnaku zino bibiri abantu bye bagoberera banaategeera batya ebigenda maaso mu bitongole nga gw'oli mu nkola ya mirembe gya Daudi Chwa. Mbasaba muteekewo empuliziganya ennywevu ate ey'olutentezi wakati wa Senkuru, ssentebe wa boodi ne minisita atwala ekitongole tukolere wamu twewale okukola ensobi ezisobola okwewalika era minisita alina okukolerwa alipoota mu mirimu gy'ekitongole oluvannyuma lw'emyezi esatu. Maiga asabye bassenkulu okujjumbiranga emikolo gy'Obwakabaka awamu n'okufuna pulogulaamu erambika entambuza y'emirimu mu Bwakabaka. Kati gwe Kabaka gw'oweereza naye emikolo gy'Obwakabaka gyonna mpozi nga situkuyise n'abantu okumanya ne bagamba n'ogundi naye waali ne bamanya ebitongole bya Kabaka n'abantu ababiddukanya era mbasaba mulondoole ya pulaana. Tukola ya pulaana, gavumenti ya Kabaka ekola ya pulaana era tugigaba mu bitongole. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.